Olubereberye essuula ey'ekkumi n'omukaaga. Salaayi ne Agali. Salaayi mukazi wa Ibulaamu teyamuzaalira baana. Naye yalina omuzaana Omumisiri erinnya lye Agali. Salaayi n'agamba Ibulaamu nti, Laba nno, Mukama nze anziyiza okuzaala, nkwegayiridde, twala omuzaana wange ono, oboolyawo alinzaalira abaana. Ibulaamu n'akkiriza Salaayi by'amugambye. Ibulaamu yali yaakamala emyaka kkumi ng'atudde mu nsi ya Kanani, Salaayi mukazi we n'amuwa Agali, omuzaana we Omumisiri, okuba mukazi we. Ibulaamu ne yeegatta ne Agali, Agali n'aba olubuto. Awo Agali bwe yalaba ng'ali lubuto, n'anyooma mugole we. Salaayi n'agamba Ibulaamu nti, Mukama asalewo ani mutuufu wakati wo nange, kubanga nze nakuwa omuzaana wange mu kifuba kyo, naye bw'alabye ng'ali lubuto, n'annyooma, naye naawe tofuddeeyo kumunenya. Naye Ibulaamu n'agamba Salaayi nti, Laba, Agali muzaana wo, gw'omulinako obuyinza, mukole nga bw'oyagala. Salaayi n'alyoka akambuwalira nnyo Agali, Agali n'amuddukako. Awo malayika wa Mukama n'asisinkana Agali mu ddungu awali oluzzi, mu kkubo eriraga e Ssuuli. N'amugamba nti, Agali, omuzaana wa Salaayi, ova wa era ogenda wa? Agali n'amuddamu nti, Nziruka mugole wange Salaayi. Naye malayika wa Mukama n'amugamba nti, Ddayo eri mugole wo, omugondere. Malayika wa Mukama n'amugamba nti, Ndikuwa ezzadde lingi nnyo nga terisoboka na kubalika olw'obungi. Era malayika wa Mukama n'amugamba nti, Laba, oli lubuto, olizaala omwana wa bulenzi, era olimutuuma erinnya Isimayiri, kubanga Mukama awulidde okubonyaabonyezebwa kwo. Era aliba ng'ensolo ey'omu nsiko etefugika, anaalwananga na buli muntu, era buli muntu anaalwananga naye, era aneeyawulanga ku baganda be. Agali n'ayita Mukama eyayogera naye erinnya nti, Ggwe Katonda alaba. Kubanga yeebuuza nti, Ddala ndabye Katonda ne nsigala nga ndi mulamu? Oluzzi olwo oluli wakati wa Kadesi ne Beredi kyerwava luyitibwa erinnya Berirakayiro. Agali n'azaalira Ibulaamu omwana, Ibulaamu n'atuuma omwana oyo erinnya Isimayiri. Ibulaamu we yazaalira Isimayiri yali awezezza emyaka 86.